okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Nate era tukomyewo Mukama waffe. Mwasuze mutya bassebo ne bannyabo abatuwuliriza era abatulaba ku mukutu guno ogwa 3 ABN TV Avento Production. Mukama tumwebaza olw'obuweereza bwe bakola n'omulimu gwe batukolamu. Mukama bawo omukisa aba Avento. Bassebo ne bannyabo, Mukama mwebaza kubanga atusobozesezza n'olwaleero okukomawo mu maaso ge, okwongera ye okututegeeza ebigambo bye buli lukya. Era bassebo njagala mbategeeza akatabo kano akasimu kakasome kalungi, era beerako nnyo kukana akatabo ku ssaawa eno ey'akasimuka, kubanga ekuyigiriza bingi nnyo ate era ekusobozesa okweteekateeka, kakusobozesa okweteekateeka olw'obwakabaka bwa Katonda obugenda okujja. Bassebo ne bannyabo, n'olwaleero tukomyewo okuyiga akasimu kakaffe kano. Olunaku olw'eggulu twayize nti okwatula ebyonoono ne tuyiga ekyawandiikibwa ekyagambye nti kale twatuliganenga ebibi byaffe ffekka na ffekka oba mwekka na mwekka, ate musabiriganenga mulyoke muwone. Okusaba mulyoke muwone. Okusaba kw'omuntu omutuukirivu kuyinza nnyo mu kukola kwako. Ne tulaba nti okwatuligana ebibi byo tolina kugenda wa musumba oba wa father, no, wabula genda wa Katonda wo yennyini oyatula ekibi kyo nti Mukama ndi mwenzi naye onsaasira ontukuzo naaze. Omuyimbi kyava ayimba akayimba nti naaza munda ne kungulu onkebere n'omuliro ebibi byange biggwewo ontukuze. Kyekyabadde ekyokuyiga ekyolunaku olw'eggulu. Bassebo ne bannyabo, katwebaze nga tugenda okuyiga ekyokuyiga ekyolwaleero, naye nga sinaba kwebaza nja kusaba tutendereze Mukama n'oluyimba oluli ku nnamba 10. Jangu Yesu obe muze lungamya omwoyo gwange guyimbenge ebiro byonna okukutendereza jigiriza okusinza gagenga obulungi bwo essubi ly'amaka gaffe galinjijuza essanyu nyimuse eddoboozi lyange nga nsaba okuyambako olw'okwagala kwo kungi olituusa mu ggulu. Yesu mududuzi wange gwe omponya okufa n'oggyawo ebyonoono byange bwe wawangula okufa. Yesu wange okwagala kwo bulijjo kweyongere olw'ekisa kyo ekingi kanywererenga ku ggwe era neema okukuvaako mere mu kwagala kwo mwoyo gwange nga gubeera wamu naawe mu ggulu. Amiina. Mukama bawo omukisa. Bassebo ne bannyabo, katwebaze nga tugenda otandika. Ekisa kyo n'okwagala okwo Mukama ne kaakano bitubedde. Tukwebaza kubanga otubeezezaawo era otuwadde omukisa okubeera nga tukyasomoka ogw'obulamu. Ogulumizibwe otenderezebwe obw'ekitiibwa kubanga osaanidde. Kusaba nga nkwegayirira ayi Mukama nga tugenda okwogera ku bigambo byo. Ebyaffe kabibule naye byo birabisibwe mu maanyi go.
kusaba nga nkwegayirira otubeere mu byonna kwe kusaba kwange n'okwegayirira okuyita mu linnya eddungi erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Omutwe ogw'olwaleero ennaku z'omwezi nga 29 Novemba omwaka 2024 guliko omutwe kugamba nti omusawo Katonda. Omusawo Katonda. Basawo ne banyabo, omusawo yaani? Omusawo ye muntu ajjanjaba endwadde. Naye wano tugenda kulaba nti omusawo Katonda. Katonda leero, Katonda ali atya nti musawo? Katonda oyo atalabika. Obusawo bwe bulabika butya? Kubanga nti omusawo Katonda. Olunya olw'okujjukira lugamba nti asonyiwa ebikolwa byo byonna ebitali bya butuukirivu. Asonyiwa ebikolwa byo byonna ebitali bya butuukirivu. Awonya endwadde zo zonna. Anunula obulamu bwo bulemu okuzikirira. Akussaako engule ey'ekisa n'okusaasira okungi. Tugamba nti amiina. Basawo ne bannyabo ebigambo ebyo tubisanga mu kitabo kya Zabbuli ey'ekikumi essuula ey'okusatu n'ey'okuna. Ndagamba nti asonyiwa ebikolwa bye byonna. Oba wali mubbi, oba wali mwenzi, oba wali mukaba, oba oli muyombi, ebyo byonna Mukama Katonda abisonyiwa. N'obutali butuukirivu bwo Mukama Katonda wa busonyiwa. Nti awonya endwadde zo zonna. Oba kirwadde ki ky'olina, oba ndwadde ki gy'olina, endwadde ey'omutima, endwadde ey'omwoyo, endwadde ey'omubiri, zonna ezo endwadde Mukama aziwonya. Nti anunula obulamu bwo bulemu okuzikirira. Yensonga lwaki Mukama Katonda n'okuyita ku mukutu ogwa CBN TV Mukama Katonda akuwadde omukisa anunula obulamu bwo bulemu okuzikirira ng'olaba akasisimuka kano era okategeere okole Katonda kyayagala ate n'ebyoyizo bitegeezeeko abalala. Olw'okubanga Mukama ayagala obulamu bwaffe buleme zikirira, yabulawo yakuterawo olunaku lwa Ssabbiiti omunoonye ate oyongere okuyiga ekigambo kye, okulenga Katonda bw'ayagala, otambulenga Katonda bw'ayagala. Basawo ne banyawo kambabuulire, Mukama Katonda olw'okuba ayagala obulamu bwo bulemu okuzikirira, yensonga lwaki akutaddeko obukuumi bwe n'engule ey'ekisa n'okusaasira kwe okungi. Ebyo ebigambo ebiri mu Zabbuli ey'ekikumi esatu lunya olwokusatu n'olwokuna. Omuwandiisi agambye bw'ati nti eddwaliro lya La Paz eriri lyerimu ku malwaliro amanene mu kibuga eky'e Madrid era lyerimu ku malwaliro asatu agasingayo mu Spain. Eddwaliro baliyita La Paz, liri mu Spain. Okumala emyaka mingi awaka tubadde tukozesa nnyo eddwaliro lino. Okusooka nze bwe nafuna omutima okwekanga mu gimu ku misuwa egitambuza omusaayi nga wayise emyezi 2, muganda wange naye yafuna omutima okwekanga. Nga wayise emyezi 5, omwana wange yafuna ekizibu mu binywa ne bamukebera bambi. Era nga wayiseewo wiiki nga ziizo, mukyala wange eyalongoosebwa evviivi bangi bakwanaganya eddwaliro ku bulumi. Endwadde oba okubonaabona. So era kituufu mu ngeri emu mu ddwaliro wabaayo be balongoosa ne bafa, wabaayo ababoyaana n'endwadde n'abamu ne bafa. Bassebo ne bannyabo, omusajja ono annyonnyola eddwaliro lino bali baliyita La Paz, erimu ku malwaliro amanene agali mu Spain. Eddwaliro lino ly'amaanyi era mu kubeera ery'amaanyi ye atulaga nti gye yagendanga okujjanjabwanga. Bassebo ne bannyabo, naye yatuuka ekiseera ndowooza n'anafuwa kuba yasooka okulwala nga yeekanze omutima. Muganda we naye kyekimu, ne mukyala we evviivi ne lirwala. Teyakoma okwo, ate n'omwana waabwe naye n'alwala. Awo ddala kituufu musawo? Katonda musawo? Bw'abanga musawo lwaki si yakola ku bantu bano? Naye byonna tugenda biraba eno gye tulaga. Agamba nti abantu mu ddwaliro eryo bangi bakwanagananga eddwaliro ku bulumi, endwadde oba okubonaabona. So era kituufu mu ngeri emu
Annyonnyodde wano n'agamba nti mu ddwaliro wabaayo be balongoosa ne bafa, wabaayo ababoyaana n'endwadde n'abamu ne bafa. Basebo ne bannyabo, bw'oba wali ofunye ku mukisa ogutuukako mu ddwaliro yaffe ery'eMulago, lwojja okukakasa nti abantu babonaabona, lwojja okukakasa nti abantu balina ebirwadde. Nze nafunako omukisa ne ŋŋendayokko nagenda eno mu Cancer Institute, naye eri tobeerayo n'oyoya kulya, tobeerayo n'oyoya kintu kyonna. Oba okyalaba ow'okugulu okuzimbye ogenda okulaba ow'eriiso eryavaayo, oba okyalaba ow'eriiso ogenda okulaba ow'amannyo agavaayo, oba okyalaba ogenda okulaba ow'ebbwa eddene. Nina omwana gwe nalaba bambi yalina ebbwa eddene nga liri wano ku mutwe wano bweriti, nga lyonna limyufu nti ate nga mwana mweru, nga tolina ngeri gy'oyinza kuyoyamu kulya. Basebo ne bannyabo, n'abamu bafiirayo, abamu baba bagenze kulongoosebwa ddala eyo mu zi theatre, abantu bafiirirayo ddala. Omunnyonnyozi annyonnyodde wano nti naye era bajjanjaba n'okuwonya endwadde nnyingi, weewaawo yadde abantu bafiirayo, babalongoosa abamu ne bafa, naye si bonna nti bagendayo bakola ki? Bafa. Abamu bawona, era abalwadde abasawo bano bawonya endwadde nki? Endwadde nnyingi. Agambye nti okukkaanya ku ndwadde okuweweeza n'obujjanjabi obuweebwa ne baziyizanga n'okufa kungi. Ku ddwaliro lya La Paz waliyo obujjanjabi bw'abasawo abakugu mu kuwonya era n'okuziyiza obulumi mu balwadde. Era waliyo n'ebirala bingi, okwagala nga kungi, okulagibwa okufaayo n'okufiibwako ebikolebwa abakozi abakolera mu ddwaliro eryo. Basebo ne bannyabo, abasawo bano batulaga nti bafaayo nnyo eri abalwadde, era bafuba nnyo okulaba ng'omuntu bamufaako, kuba abasawo abaliyo bakugu ne bamuwa ne treatment. Tuli ku ddwaliro lino erya La Paz mu Spain, erimu ku malwaliro amanene agali mu kibuga mu nsi eno, mu ggwanga lino. Agambye nti abasawo abajjanjabi abaliyo nga bakugu nnyo okulwanyisa ebiyigganya omubiri gw'omuntu, nga waliwo okuwummula, abalwadde nga bazzibwamu obwesige. Kiringa nti Katonda ow'eggulu oyo omuyimbi Katonda ow'eggulu oyo omuyimbi wa Zabbuli gwe yeebaza n'emmeeme ye yonna olw'ebirungi bye byonna bye yateeka mu ddwaliro eryo era n'abakolerayo. Ayongedde n'akunnyonnyola nti mu buweereza obw'okumalawo okuyamba okulwanyisa endwadde ko n'okubonaabona kw'obulamu mu nsi eno, waliwo wano wenjagala okutegeereza buli muntu akola mu buweereza obw'ebyobulamu ajjukire nti Kristo gwe mutwe omukulu, bojjanjaba ye Kristo omukulu mu by'okujjanjaba era ye musawo omukulu. Tugamba tutya basebo ne bannyabo? Tugamba nti amiina. Abasawo abasinga bagenze, abamu bakinansi, abamu bakozesa ddagala lya habo, najja n'agamba nti ngenda kukozesa nze bombo, nja kukozesa n'omululuuza, ngenda kukozesa kino. Basebo ne bannyabo, yadde abasawo bakola ebyo, naye njagala mbategeeze nti abasawo abo bakolera wansi wa mukono gwa Katonda. Omutonzi waffe aba asazeewo ku bulamu bwo, era ye musawo omukulu asingira ddala abasawo bonna. Ayongedde okunnyonnyola n'agamba nti Kristo gwe mutwe omukulu. Kristo mu kubeera omutwe omukulu, njagala mbategeeze basebo ne bannyabo nti abamu tebakozesa ddagala lya kinnansi, abamu bakozesa ddagala zungu. N'agula Panado, n'agula Coartem, n'agula Lonati, n'agula amakerenda, abamu babakuba mpiso. Naye ebyo byonna yadde weebiri, omusawo asinga obukulu ye Katonda. Ne banakukuba agayiso ne bagakusiika nga gangi, ne bonanywa habo, Mukama Katonda nga tataddeewo omukono gwe kujjanjaba, era ogenda sigala tofunye.
era ogenda sigala olina okufa ojja kufa naye olwokuba Mukama Katonda akwagala yensonga lwaki bakwera eddagala ye n'akolera mu ddyo ate mwattu n'owona. Agambye nti wano omunnyonnyozi ayongedde okunnyonnyola n'agamba nti oyo ye ali ku mabbali ga buli musawo akola okulaba ng'amalawo okubonaabona kw'omuntu. Basawo ne banyabo njagala nkutegeeze ne wabassenyiga akumalamu amaanyi ekyo si kituufu. Ne bwe kiba kifuba ng'okolola owulira nga kikumalako teri kayadde kalwadde katono, teri na kalwadde katono sijja kayita nti katono, teri kirwadde kikwata ku mwana wa muntu kitamumalaamu maanyi, era teri kintu kirwadde kikwata ku muntu ne kitamunakuwaza. Abamu bibayisi ne kitamuyisa bubi, bibayisiza ddala bubi nnyo nnyo nnyini ddala. Naye bassebo njagala mbategeeze olunaku olwaleero nti omusawo Katonda waffe omukulu abeera mabbali ag'abasawo abo n'akola nabo. Tekikwetaagisa kweraliikirira ng'ogenze mu ddwaliro, tekikwetaagisa kutya, tekikwetaagisa kukola otya, wabula ekikwetaagisa kimu kusaba busabe Mukama akolere mu basabo awo kubanga ye abeerawo kumpi awo era nga mwetegefu okuyamba. Ayongera okunnyonnyola n'agamba nti endwadde, okubonaabona n'okufa mirimu gy'amaanyi ga mulabe. Endwadde ennaku zino tulabye nnyingi nnyo. Waliyo kansa, waliyo endwadde empitirivu, waliwo endwadde nga sickle cells, AIDS. Ezo zonna ndwadde zimalamu maanyi. Twali mu kirwadde ekyali ekizibu ennyo ekyali kiyitibwa COVID-19 naye kankubule basewo ne bannyabo ezo zonna endwadde maanyi na mirimu gya mulabe Setaani. Okubonaabona, njagala mbategeeze baganda bange ne bannyinaze, abantu ku nsi babonaabona. Bwe oyagala okakasa nti abantu babonaabona genda ku street olabe. Abamu tebali ku street naye abalala n'okusula basula tebalidde. Kitegeeza nti eno ensi ye yakubonaabona, abantu babonaabona. Okufa ne bwe njogera kati waliwo abagenda okuziika naye ako konna maanyi ga mulabe Setaani era mirimu gye. Setaani ye muzikiriza, Katonda ye yazzaawo. Bw'ona asoma mu kitabo ekiyitibwa The Ministry of Healing page namba 1011 ne 1012 ebyo byonna ojja bisangamu basebo ne bannyabo. Bayibuli yongera okunyonnyola n'egamba nti ekisuubizo kya Bayibuli kiri nti Katonda ye awonya endwadde zo zonna ez'omubiri era n'ebirowoozo byo. Tugamba tutya? Tugamba nti amiina. Aga nti ekirowoozo kya Bayibuli kiri nti Katonda ye yawonya endwadde zo zonna. Teri agenda kukuwonya ndwadde ekubonyaabonya ey'omwoyo. Waliwo ekibi ekituula muddo, obulwadde obutula mu ggwe, obulwadde obutali physical. Bwetulabako nti omwana akonzibye, sickle cells zimuluma oba kansa, waliwo endwadde ze tulwala nga zo ate twetaaga okumira eddagala, ng'eddagala lye tulina okumira kye kigambo kya Katonda. Endwadde ezo Mukama Katonda azimalawo okuyita mu kunywa eddagala lino. Singa obeera tutambula bulungi mu lugendo lyo na Kristo, osobola okunywa ku lino eddagala ekwenda ensulo Mukama n'akuwa amagezi. Ekitabo ekitukuvu Bayibuli ly'eddagala lyokka erisobola okuwonya endwadde ez'omubiri, endwadde ez'omwoyo. Katonda yekka y'asobola ozikuwonya. Si musumba weeyo gy'olaga, si mukadde wa kkanisa, si father, si musesalodooti. Teri ayinza kuwonya kirwadde ekyo wabula eddagala lino lyokka lyerisobola okuwonya ekyo ekirwadde. Basebo ne bannyabo ayongera okunnyonnyola n'agamba nti ez'omubiri n'ez'ebirowoozo tewali ndwadde Katonda gy'atayinza kuwonya. Tugamba tutya basebo ne bannyabo? Amiina. Basebo ne bannyabo, kirwadde ki ekikubonyaabonya? Kirwadde ki? Kirwadde ki? Tewali kirwadde Katonda ky'atawonya. Era basebo njagala mbategeeze omuwandiisi amaliriza agamba bw'ati nti era omuntu akolera mu buweereza obw'obujjanjabi bwe yateekawo mu mikono gye. Ekyo nakyo tusooka tukitegeere basebo ne bannyabo nti omusawo okujjanjaba si yasalawo nti kanzijanjabe. No,
Omusawo okujjanjaba kuba kusima kwa Katonda. Mukama bayamuyita akoloogo. Kyobola basinti buli muntu mujjanjabi. Naye oyo Mukama gwe yafukako amafuta ag'okujjanjaba yensonga lwaki akuba empisa olwaleero oba ku Wahabu. Takola yekka wabula akolera wansi w'omukono gwa Katonda. Kuba Mukama Katonda yawonya endwadde zonna ez'omubiri n'ez'ebirowoozo. Agambye nti asobola okubeera ekikozesebwa eky'amaanyi mu kukomyawo obulamu. Oyo omusawo Mukama amuwa amagezi mu mutwe gwe ne mu mikono gye. Atabula eddagala alikuwoomire, atabula eddagala alikuwa olinywe obeere mulamu. Naye abeerawo nga kikozesebwa Mukama Katonda kyagenda okukozesa nga omutabuzi omukulu ye Kristo oba ye Katondawo gw'osinza. Ayongera okunnyonnyola n'agamba nti essuubi era n'essanyu eri bantu banne. Nti ono akola kinene nnyo omusawo Katonda gw'ataddewo okukuwonya. Basebo bw'olwala omuntu ne waba abadde takwagala mulyaga bambi kale alwadde. Naye agambye ono nti asobola Mukama Katonda okuyita mwoyo omusawo gw'aba ataddewo n'akuwa eddagala asobola okuzza obulamu, essuubi era n'essanyu eri bantu banno. Amaliriza agamba nti olwaleero lunaku lulungi ogambye nti lunaku lulungi okutegeerezaako abalala nti mu Yesu mulimu okuwonya. Tugamba tutya? Basebo ne banyaawo, Yesu Kristo kyava agamba nti nze ekkubo n'amazima n'obulamu, tewali ajja ekitanga obula ng'ayise mu nze. Basebo ne banyaawo, Kristo yekka yafa ku lwaffe. Nze nali wakufa, saali badde wano, naawe tewali baddaawo singa Kristo teyafa mu kifo kyo. Kristo yekka yatuwonya endwadde. Kristo yekka yagenda okutuwa obulamu yagenda tuweesa obulamu obutaggwaawo. Basebo ne banyaabo kanjiddemu eno statement yagambye nti olwaleero lunaku lulungi okutegeerezaako abalala nti mu Yesu mulimu okuwona. Ekyo kyonna ky'owulira nga ekirwadde ekikusumba oba ekikumazeeko emirembe, nywa ku mazzi amalamu era ensuula ey'obulamu era olwazi olugumu nga ye Yesu Kristo. Basebo ne banyaabo, njagala okubategeeza olimba lugamba nti omusawo ali kumpi. Omusawo oyo ye Katonda. Olimba namba 10:11. Omusawo ye Katonda, oyo ali kumpi awo naawe era ye Mukama atuwa ekisa, azzaamu amaanyi abakooye, awonya endwadde zaffe zonna. Wuliriza eddoboozi lye obuna okuzikirira era owona endwadde ezo. Oyo yekka yagenda okuwonya endwadde. Oyo yekka yagenda okuwa obulamu obutaggwaawo. Omutwe gugambye nti omusawo Katonda. Katonda waffe ye musawo. Era ntuyiga nti ajjanjabira wansi w'emikono gy'abo baataddeko omukisa gwe okujjanjaba. Olunyi lwaffe olw'okujjukira agambye nti asonyiwa ebikolwa byo byonna ebitali bya butuukirivu. Buli kimu ky'okola nga kikontana n'okwagala kwa Katonda, Katonda akisonyiwa, naye singa oba weenenyezza. Ebyo byonna ebitali bya butuukirivu Mukama abisonyiwa. Agambye nti awonya endwadde zo zonna ez'omubiri n'ez'omwoyo n'ebirowoozo byo byonna Mukama Katonda abisonyiwa. Kankubule Mukama Katonda ezo endwadde zonna ezikuluma azisonyiwa. Basebo ne bannyabo agambye nti anunula obulamu bwo bulemu okuzikirira. Mu ntandikwa n'abategeeza ne bagamba nti okumanya enkola emu gy'akozesa ezimu kuzakozesa okununula omuntu aleme okuzikirira, okununula obulamu bwe aleme okuzikirira. Ensonga esookera ddala yeeriwa? Ensonga esookera ddala yeeno. Akuteereddewo omukutu gwa Thiebieni, otege Thiebieni owulirize obubaka. Mbategeezeza nti eno TV ebeerako obubaka essaawa 24. Mu kubeera nga ebeerako obubaka essaawa 24 tosaanye kubusubwa. Tosaanye kubusubwa basebo ne bannyabo. Lwaki tosaanye kubusubwa? Kubanga obubaka bulungi ate bukuteekateeka olw'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Bubaka bulungi ate bukuyambako okutegeerera ddala Katonda kikyayagala ne butya bw'ogenda okutereezamu olugendo okubeera omwana wa Katonda. Mbagaliza ekiseera ekirungi, mbagaliza emikisa gya Katonda, mbagaliza obulamu obulungi. Katwebaze. Ekiseera kino okwagala kwa Mukama birungi. Tukwebaza kubanga ne kaakano tuwadde omukisa okubeera nga tukyasomoka ogw'obulamu. Ogulumizibwe otenderezebwe obw'ekitiibwa Mukama kubanga osaanidde. Mukama Taata ndi mu maaso go
kusaba nga nkwegayirira osonyire eddala obutali butuukirivu bwaffe. Mukama Taata, mu maaso go nteeka buli muntu ateze 3 ABN mu maaso go Mukama Taata okuwuliriza obubaka obw'essuubi era obw'essanyu. Kusaba nga nkwegayirira Taata buli lwakwatalimu oti okukyusa akalimike Mukama tomuganya. Ninkusaba nga nkwegayirira abeere ku 3 ABN Mukama. Afune ebyo bigenda ozimba obulamu bwe obw'omwoyo, atwalibwe mu bwakabaka obw'omu ggulu. Kusaba nga nkwegayirira Taata wo omukisa buli akola ku 3 ABN. Wo omukisa Mukama n'abo abagitega. Wo omukisa Mukama buli muntu. Kusaba nkwegayirira Taata nga tufuluma okugenda okukwasaganya emirimu emirala. Kusaba nga nkwegayirira emikisa gye wasuubiza abaana bo kagibiri wamu naffe. Tuwonye endwadde ez'omubiri awamu n'ez'omwoyo kuba tukitegedde gwe musawo wekka n'abasawo abatujjanjaba bakolera wansi wa mukono gwo. Kusaba nga nkwegayirira Taata yogera okutubeera mu buli mbeera yonna. Bwe tukusobola tusasa tusonyiwe tukusanyusa ennyo lyebazibwe. Tuwe enkulaakulana mu maka gaffe, tuwe enkulaakulana mu by'omwoyo, tuwe enkulaakulana Taata mu byenfuna, tuwe okukulaakulana mu buli nsonga. Taata nkusaba nga nkwegayirira bitukusabye ne bitutakusabye Taata bituwe ng'okusima kuno okwagala kuno okusaasirako okungi bwe kuli. Kwe kusaba kwange n'okwegayirira okuyita mu linnya eddungi erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina, amiina. Mbagaliza ekisa kya Katonda n'okwagala kwa Katonda kubeere nammwe. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Okuyimba kukkakkanya ebirowoozo. Okuyimba kuteeka omwoyo gwo mu mbeera ey'okusinza Katonda. Okuyimba lutindo mwe tuyitira okukoowoola Mukama awamu n'okumwebaza. Ennyimba ez'amaloboozi okuva mu bayimbi ab'enjawulo n'ebivuga ebiwoomera amatu ebikubibwa nga tutendereza omutonzi obisanga wano mu programu Yimba Nange ku 3 ABN TV. Programu Yimba Nange togisubwa buli Saturday ku ssaawa 2 ez'ekiro ate era eddibwamu buli lwa Sunday ku ssaawa 8 ez'emisana. Nange omwanjuzi wo Esther Okello, Cielo Queen.